Sebastian Semanda, ow'emyaka 8 omusomesa wa katikisi mu parish ye Nagalama, ne kabiitewe Tereza Nantume abatuuze ku kyalo Galigatia mu ggombola ye Nabbale mu disitulikiti y'e Mukono be beebaziza Katonda olw'okubatuusa ku myaka 5 mwabaweeredde ekirabo eky'abaana n'abazzukulu. Peteno pategeringa nkwagala era nja kunyolerako okutuusa okufa. Misa ekulembeddwamu Reverend Father Ignatius Kivumbi. Abafumbo bano basose kusala kechi wakati mu mukwano gw'ekimemete era wano mama w'abaana Tereza n'ategeeza abantu ababajagulizaako nti mu myaka 5 gye bamaze mu bufumbo kabiitewe Sebastian tamukubangako wadde oluyi. Father Kivumbi alabudde abafumbo abamala okugattibwa ate oluvannyuma ne baawukana n'agamba nti buno buba bwenzi kubanga Kleziya tekkiriza bagattiddwa ate kwawukana. Nti oyo eyafumbirwako edda oba yawasaako edda empeta ekakutanda n'ogwa mukazi bwa ne mwawukana n'owasa omulala oba mu bwenzi obeera mu bwenzi n'omukazi bw'ogera n'ofumbirwa walala obeera mu ki mu bwenzi. I don't know if you're going to be able to do it. Mama, I don't know if you're going to be able to do it. Asimye basema ndo kuwangalira mu bufumbo Katonda mwe yabawere kula ly'abaana 8 nga mu bano omulimu ne Father John Mary Vianney Cheyune akola ng'omuyambi wa bwana mukulu w'ekigo kye Kayunga. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino Club Kede TV. Father,